amateeka bwandi eyongera mu kitundu kyabwe ekyo. Waakiri olunaku olw'eggulo lwonna bano bamukwata mundu baasibye be bakontrolinga ekitundu ekyo. Then n'ekibuga ekikulu eky'eggwanga erya Haiti bamukwata mundu gye bali era bakyatokosa enkebete. N'ebitundu ebyenjawulo tawuni ez'enjawulo okwetoola eggwanga erya Haiti lyonna baagala babeere nga be bali controllinga. Mu ddakiika ezigoberera zino ngenda kutwalako munda mu ggwanga erya Haiti twongere okutegeera bano bazze batya okubeera nti batabukira gavumenti y'eggwanga eryo ne Kenya okubeera nti esindika y'abasirikale ne gavumenti ez'enjawulo okuva ne bagamba tugenda sindika y'abasirikale embeera eri mu ggwanga erya Haiti tugenda kwongera okukubawo tochi obeeko ne byotegeera ku bibinja bino oba gganga ez'abavubuka. Waliyo ekibinja kye bayita 400 mawozo mu ggwanga lya Haiti kikambwe. Waliyo n'ekibiina ekirala beeyita Talibani naye nga basinziira mu Haiti eyo. Era nga bakola ne coalition gye bayita Vive Ensemble Ganga Coalition. Gulinga nga mukago ogutaba ebibiina bimukwata mmondo. Bano bayira mu ngoye za bulijjo ebiseera ebisinga naye nga balina emmondo. Baagala okwata amambuka g'ekibuga ekikulu eky'eggwanga eryo banywezeewo nnyo era ebbanga ddene babadde mu kontra ey'ekitundu ekyo. Kakati baatandise okulumba amakomera ag'enjawulo nga bata abasibe okusobola waakiri okutaasa abamu ku abo. Bano tebakomaawo. Ekibinja kino ekya 400 mawozo mu ggwanga erya Haiti kimaze ebbanga ddene nga kikola omulimu ogw'okuwamba. Beeyisa mu nneeyisa ey'aba-bandits ne bajja ne bawamba omuntu ne bagamba ono tumukutte muleete ssente bwezi tumuyimbule gye biri mu ggwanga erya Haiti era gavumenti ebadde erwanagana nakyo okumala ebbanga ddene. Era kitajetinga nnyo baasi. Bano batambulira mu baasi nejja bamukwata mundu ne bagiteega ne bagikuba omukono ne bateeka buli omu ku gun point ne bagamba muleete buli kye mulina kyonna ne basooka banyagulula baasi yonna. Bamala okuginyagulula ne bawamba be bawambye ne bamugamba kati kubira abeewammwe obagambe ffe tukulina bateeke ssente ku akawunti bweti ne bweti.